Namutikwa w'enkuba eyatonya ku Lwokuna lwa wiiki eno n'okutuusa kati bangi bakyamunyumyako. Bw'otuuka mu kitundu ky'e Kosovo ekisangibwa e Lungujja mu ggombolola y'e Lubaga, wakyaliwo obubonero obulaga embeera eyaliwo enkuba lwe yatonnya. Ennyumba eno gy'olaba nnyiniyo akedde kugibambululako mabaati ssaako enzigi n'amadirisa anoonye awalala wadda kubanga embeera ya wano emuyinze. N'ebimu ku bintu by'abadde akozesa tubisanze bweru. Obuzibu bwonna obutulemesezza ekitundu kino nze ng'omutuuze omu okwagala okukyamuka mbeera y'amazzi era nga bwe mulaba nze ntandise okuteekateeka ebyange nsobole okuviira amazzi g'e Kosovo kubanga emyala tegikyasobola kutwala mazzi. Akwatalirye nga bwebira abamu babambula amabaati gaabwe beeyongerayo bagende mu byalo kuba Abalina ennyumba ez'abapangisa bagamba nazo zabafiira bwereere kubanga abantu baagabazirira olw'embeera ebaawo ng'enkuba etonnye. Buli muntu yasobeddwa dda, teba abantu tebakyakola ennaku zino zonna. Kino ekisenge kyakoze kyagudde n'omuwala ali mu ddwaliro kyamukubye wano wonna nga amazzi meereere nga tosobola kuyitawo. Embeera y'amazzi okwanjala mu kitundu kino abasinga bagisa ku mwala aba KCCA gwe bagayaaliridde nga mu kiseera kino tegutambuza mazzi bulungi. Mu butatuzimbira myala ne twekanga nga amazzi gatuyingirira mu mayumba ne gatwonoonera ebintu. Bazibukule omwala guli bateekemu ebigoma ebinene oba gye tuyita box culvert. Abakulembeze mu kitundu kino bagamba nti ensonga zino bazituusiza mu bakulu abaddukanya ekibuga wabula nga beefudde bannampulira zibi. Ensonga esinga otusumbuwa ensonga ya lutindo luno. Obugoma buno bwa myaka gy'ensanvu. Sawa yayo tuli mu 2023. Tekikyasoboka kukola ki kutwala mazzi. Netulwana okulaba ti nno olutindo olunene n'oguloma lukolebwa ne batugamba nti bagenda kukola omwala guno, bagenda kukola olutindo olwa Kosovo, naye kinneewuunyisa up to now tewali kyali kikoleddwa. Abantu bange babonaabona, abantu bange amazzi gabatwala, abantu bange basenguka mu bitundu. Ng'oggyeeko amazzi okwanjalira amayumba g'abantu, amataba gano gavuddeko enguudo nnyingi okwonooneka ssaako n'okuleetawo okutya ku bulwadde obuva ku bucaafu.